Kale ogwo gwe mubiri gw'abadde Lwomwa Daniel Bbosa amaze okuzimbwa mu mbugo. Bategeeza nti embugo zijja kubeera 2000. Bali mu kuzinga omubiri gw'abadde Lwomwa Daniel Bbosa, Engineer Daniel Bbosa Kakeedo. Tulina ku butaka bw'ekika ky'endiga e Mbale, disitulikiti y'e Mpigi, essaza Mawokota. Bwe bali kutugoberera. Bali mu kuzinga omubiri gw'abadde Lwomwa Daniel Bbosa. Tuli wano Mpigi, kyalo kiyitibwa Mbale, ku butaka bw'ekika ky'endiga. Enteekateeka zigenda mu maaso ez'okumutereka. Abasigala abali munnamawulire tebawulire naye okulomanyina namawulire olwamawulire. Wabula abali mu kuzinga omubiri gw'abadde Lwomwa Engineer Daniel Bbosa, bakulu ba bika bataka bali mu kuzinga, era omukolo gwa nnono ogenda mu maaso. Bategeeza nti embugo zirina kuba 2000. Tuli wano ku butaka bw'ekika ky'endiga e Mbale, Mawokota. Nyongera okusaba tugoberere ku mikutu gyaffe gyonna, genda owandiikemu CBS FM UG, genda ku YouTube CBS FM UG, genda ku TikTok CBS FM UG, genda ku X former Twitter wonna ssaamu CBS FM UG, ojja kutufuna bulungi nnyo. That's